Yesterday I took some time nefunako kude nenyumi yako ne Sophie Govia. Era kuba footage wange yabirevu wako yiye. Na ye anyway bigwa technical problems waka yayisemuko. Nayo nabada nyumi yako ne Sophie Govia tuwesanza wakuru. Yabada zokuchalira kabo ku church. Sophie Govia took some time to talk to her about again a maso. Ekisoka nabuza Sophie Govia anti music esawa zino. Ayimiride kuki daga music atambula bulungi ekyokubiri ne mubuza about white band lwaki abayimbi white band bamulaba ng'omuto lwaki abayimbi white band tebamuteeka mu kitiibwa mu Uganda Music Association nagamba singa temukkirize kuteeka mu white band kitiibwa singa temukkirize nti anaabakulembera tewali kigenda kukolebwa n'ebigendo bya music tujja bitukako agamba nti munyivu nnyo yasimusanyufu n'abantu bonna abawakanya white band jukira white band okwale yakwata mu kintu kino banja batamukkiriza okulyedekezo n'abasigadde bagamba akyabulamu okubanga bakulembera era bwatyo n'asaba abantu bonna bakkirize Mike Bender batuukize ebigendera byabwe ne mubuuza about ebigenda maaso balowooza ki kukyamizibwa okuddamu ebivulu bitandika okutambula n'agamba nga ye former president yandyagadde nnyo badde mbayimbe kubanga obwavu bwaluma ng'abayimbi naye obuzibu we buli ate n'endwadde gyeri agamba nti agala gwanga likereko machali be kuwase bonga abayimbi ndibe balwaze gwanga oba eba supply go brand amidst mu gwanga obo shitegira so omuchale watu yembera jakola chi jali munanga mati bagala nye bivuru ikomeo era babyagalira ddala ngabo okyulira naye ato obuzibwe buli obulande bungi era agama ndi bachande sa government balabe engeri government jene bikula bivuru bino oba jene damu kiza bayimbi kudamu kuiba naye agama ndi wavu baluma naye tebaina chakola okuja okubikiza government nagenda maso nakubiriza abayimbi nabagaba abibagene maso nokuba nokufayo kukola businesses endala nokufuna music online nagati kale lockdown nakubadia janogra de buno white bizu biji nyo na yande cha yabaka abayimbi abamu naba lokendo gazi ya kufuna yabo lyo kumanya tikati sina bela ku music yeka okula nino kuwayo budde tatike noku sobola nino kuwayo budde no nyere ku businesses endala dedicate belawo bwatu byagade nakubiriza bana yugani bana Kampala mulonde kuba lodi umadi kansala obwa central division ye Kampala.